mutsebe bumukwana okusenga bitondagala kolinga byo telebira okusubscribe ngobenga mwana tutusuwe ebintu ebirala ebironje bicha jakati mukwano oboli yango ino omuntu gwe baluga entumbi entumbi twele nti entumbi mu muntu asolo mwana inaina solo muntu inaina solo funa entumbi kabe mukazi oba musajja osobola funa entumbi kabe mwana asobola funa entumbi mwana nazimbo obuto naberanga ali olubuto omuntu inaina oboli yonga bakuloga entumbi nozimba olubuto nenda kuwa eddagala omuntu gwe baluga entumbi olubuto lumuzimba abatagenda manju era bwagenda afuluma muka gwokka tabeera n'apataiti ya kulya yadde okunywa ekimuviirako n'okufiirwa obulamu bwe entumbi wemutajanguira omuntu ajja kuba azimba olubuto ajja tukesa atakyasobola kukola ki kukigumiikiriza abeere ng'afa naye bangi mbaite omanyi nti omuntu oyo ayinza okuwona n'addamu n'abeera n'obulamu obulungi kakati bw'oba olina omuntu wo ng'alina ekizibu ekyo weekwate omuti omukukulu omunene omuti omukukulu omunene guno enkozesa ogenda kukozesa otya ojja kufuna amatooke eminwe ebiri ogisalemu wakati tegeeza wakati si busimba okitegeera gisalemu wakati ogende osiigemu amasanda g'omukukulu gabune amatooke gonna okitegeera omale ogasibe bulungi oluvannyuma ogavumbike mu kyoto gajje bulungi n'ebbugumu ly'omu kyoto okitegeera togassa ku muliro gavumbike buvumbisi gajje n'ebbugumu ly'omu kyoto bw'olaba nga gayidde gawa omuntu oyo agalye gonna omulundi gumu okitegeera ojja kulaba ng'afuna embiro ez'amaanyi wamu n'okusesema ojja mugumiikiriza abeere mu mbeera eyo okumala nga ssaawa mukaaga okitegeera nga bw'asesema waddukana kumala nga ssaawa mukaaga okitegeera oluvannyuma ojja kufuna ekikajjo funa ennyingo bbiri ennyingo zino ebbiri funako ennyingo bbiri osooke oziteekeko mu kyoto then bw'omala okimuwe akirye wamu n'ekikopo ky'amata amabisi nga si mafumbe okitegeera ate nga togongeddeemu mazzi omuntu oyo ne bwanaba ng'amaze ebbanga ng'alina entumbi eyo ajja kuba awona wabula oluvannyuma tabula ebintu bino wammanga obimuteekere mu mazzi agookya abinywere ennaku musanvu okitegeera tabula akalemanjovu funa emirandira funa emirandira gy'akalemanjovu ofune olukandwa funa emirandira gy'olukandwa ofune emirandira gya ssekabembe ofune akanyama k'omusu okitegeera ojja kukaza ebintu ebyo omala obitabulire mazzi agabuguma muddo ogwo gukazi ogambye funa ssekabembe olukandwa n'akalemanjovu obeere nga obikaza obiteekenga ku mazzi agabuguma ofune n'akanyama k'omusu biteekenga ku mazzi agabuguma abeere ng'omuntu oyo anywa okitegeera ajja kubeera bulungi omuntu omu ayinza okumbuuza ate bwemba neddira musu bw'oba weddira musu tekyetaagisa akanyama ako tokateekamu eyo osobola okufuna bufunya eddagala eryo n'otateekamu kanyama ka musu bw'oba ng'ogweddira nga muziro gwo okitegeera ndowooza munfunye bulungi ebintu bino ojja bitabuliranga mu mazzi agabuguma oba agookya omuntu oyo abinywere ennaku musanvu omuntu waba alina entumbi ndowooza munfunye bulungi njogera okujjukiza nti wano ogenda osomera eddagala ebirooto byonna wano ne ssenga waali nga bulijjo wabula njogera okujjukiza nti bw'oba bwe nkugamba nti funa emirandira gy'omuddo guno na guno kwegayiridde mukwano tokuulayo kikolo yadde oba oyagalako mirandira simanga bunaasima muwogo okuleka emirandira egy'ekigero obeere nga okola ki ekikolo ekyo okireka kiyimiridde kubanga bw'okikuulayo obeera okikoze ekyo obeera okituze mukitegedde funa ekikolo kyenkugambye oba oyagalako mirandira osime ogyeko emirandira emisaamusaamu tokuula muddo mukitegeera tokuula muddo mumanyi ensonga lwaki eddagala erimu ogamba terikolera abamu emiddo mukuula mikuuli nojja nogamba nti funa emirandira gy'omuddo guno na guno n'ogenda n'ogukuulayo gwonna lwakuba oyagalako mirandira mukwano eba ngamba nti funa emirandira gy'omuddo guno na guno genda oba ofunye kakumbi oba kiso osimeko emirandira emisaamusaamu ekikolo ekyo okireke nga kiyimiridde mukitegeera okireke nga kiyimiridde
bo gukula yo obera ochi ochi koze ochi obera ochi tuze eyo gwomuddo tegujja kola tekijja kola ogamenti dagali nakulagira teliyakola osegera funa akakumbi funa ekisogenda otemeke emirandira emisamusamu ekikolo okireke nga kiyimiridde osobola otemeka emirandira in fact nozeekawo n'okuzeekawo n'okireka nga kiyimiridde so sikuulayo muddo si kirungi yadde yadde oba oyagalako mirandira mukitegeera tokuula muddo tokuula muddo tokuula muddo yadde emagamenti funako emirandira simako emirandira emisamusamu obeerenga gyotwala obeerenga gikolera ng'eddagala mufunye bulungi mikwano mwebale kumpuliriza tweyabire okusubscribinga obeerenga tusiba ebintu ebirala ebirungi bikyajja mubeere bulungi mweraba.